Kubalaza ya sabichi na funya ukuntayo kulimbezi begwango mwako kwe Joseph Kableta. Yatongo za chibina cha HP cha National Economic Empowerment Dialogue Need. Yeranga akabani lukacho kasori. Choke ya liko mbaka parliament wama chindi saba gemano uchigui simpa la sajali ya vini. Agama tikate gwanga lieta gamika kwenye jiri ya Kenya. Wabula siwi na vya ufuzi Bipya. Tuchidia tu ya becho forming ya vini. So eti angwa de chuko wakati. Forming alliances. Kwa kulaba anti abalina ekirowoozo ekyamaanyi ekikyusa obuyinza beegatta amaanyi ago ne gakola kiri kyokka mukimanye nti ate omusajja alina obuyinza ate nga bulina bungi nnyo ekyomukisa omubi ne constitution emuwa sajja yabeene era tunyonje ku mikago egyetaagisa essaawa eno mu ggwanga bigendererwa by'omukago kikulu nnyo kati omukago emukukola nga era kyola bigine gyaffe gibaligireba wa bakola emikago ngumu alowooza nti kati bwetukola omukago nze nsinga amaanyi nja kubeera president n'oli n'agamba kati nejuba nga gyabika so singa bagandya omukago wa kukyusa buyinza ani anaakulembera is not a big deal kubanga okulembera si kyekikulu fenna tubeera mu system munnamateeka ntwala Jackson agamba nti ekibiina nga kyo kirungi okujja olw'ensonga nti kikuba ebituli mirimu gya gavumenti olwo neetereza ebira bisobye wayisigana kibiina byeyala kujja okuyamba bannayuganda nti binebina bino bisinga wabawo ekintu ekimu NRM kyeba kyakoze gavumenti ekibiina kiba nekikyogera kati nga olaba nti ngaamamikapuleta ekibiina kye kya niidi ekyazze kize okulaba nga kirongoosa mu nfuna yabannayuganda nti atera tusigira ekifaananyi buti ekibiina ky'obufuzi ekibeere kyandifaananye okwawukanako n'ebiriwo kati ekibiina kyonna kirina okujja ekyo byobufuzi wano kirina okuba nga kitunuulira bannayuganda ebiruubirirwa byabwe ekyokubiri ekibiina kirina omulamwa bw'otunira ku tteeka erya political parties and organization act omugaso gw'ekibiina ogusooka kujjako gavumenti kati bwe banga ekibiina kize nga kikyo tekirina mulamwa gwa kujjako gavumenti eriko ende gyetuba tetuna mulamwa wabula sajjira bina wadde kabuleeta gabuwa okutandikawo ekibiina ky'obwannakyewa mu kifo kibiina ky'obufuzi kyokola political party yandibadde akola ngo ndozi ensonga neziba nga ziteerera bulungi nnyo kubanga bw'ogenda okulaba kati ebiina mpulira birisukka kati mu 20 tuwongera kweyuzayuza n'ebigenderako ate n'ebyo 20 bw'ogenda obitunuulira ebibiina ebiri active ennyo zendaba ebibiina ndoza nga bisigadde bisatu NRM NUP Buzi ne FDC egezaako. Ko akakiiko k'ebyokulonda kayita mwogezi wako Paul Bukenya. Katutegeeza nga bekafunye empapula z'ekibiina ekiyitibwa People's United Movement POM. Ekyasaza okukyusa obukulembeze bwakyo wamu ne nakifuuka NUP. Buzi twategeezeddwako ekimu ku bibiina ebyawandiisibwa ekiyitibwa POM. Ekibiina kya POM kyatuwandikidde nga kitutegeeza nti nno babadde n'olukungaana lwabwe. Tawamiruka weleta delegates conference bilanga mkumana wa volo baba denaro wani kwa watu wa dugu ya ganti no bali na reverse zero nga mbiyo wachimu kujo mamuli okuchusa ukulembeze wawe ila wafunya ukulembeza wapya ila manyango waga tuwade singa chibina chani nchimaloka kasuba kacho kebio kwa nchiba chitegeza nchigena kuwa chega sekubine vile visembio kuwe bito omani nupa chukwe maruba chagwa nsenta mu wamune ante chukwemba muna maji ya gawumula. Ritadi meja jeno mkisha muntu. Haruna Luwangula. Deota TV. Ama Sukulumu.